Mishitondo chino ekyokusatu era ekisemba ekyamawulire agabuutikidde katukigulewo ne bannamawulire abakeeredde mu kiyongobero oluvannyuma lw'okufa kwa munnaabwe Edward Muhumuza Agudde ku Kabenje ng'agenda ku yunivasite ya Nkumba gy'abadde asomera. Akabenje kano kaguddewo ku makya g'olunaku olwaleero mu bitundu by'Empala ku luguudo lwa Entebe Express Highway bw'abadde anaatera okutuuka e Nkumba. Bannamawulire bakeeredde mu kiyongobero olw'okufa kwa munnamawulire munnaabwe Edward Muhumuza abadde akolera ku Entebe. Muhumuza afiiridde mu Kabenje kaafunye ku makya ku Entebe Express Highway ng'agenda ku yunivasite e Nkumba gy'abadde asomera okutwalayo waka ng'akola diguli mu mawulire. Atuse wano nagenze olaba ng'omuntu akyalimu nga magulu gezingidde munda. So the first impression gye ndabye omutwe gwonna gwadde kuyiika, like the brain was coming out n'omusayinga mungi ng'omutuka kumu ekizaamini nga weza kumutereza omutwe. Kigambibwa nti emmotoka ye Toyota Passo namba UBG 323S emulemeredde n'atomera akapande k'oku luguudo neyefuula emirundi egiwera n'emutirawo. Naluzinga control n'atomera polo wano ku road toll kubasasulira, naye omuntu kyamukisa mubi afiiriddewo. Ogeddeko n'ababaddewo okubadde n'omusawo amuduukiridde ne babako bye batubuulidde. Omutwe gwonna, the whole skull, yad crashed, yad molded, nga egumba lidda wano, eddala lidda wano. So nga waliwo na open head injury, yad so serious. Abamu ku bantu b'Enkumba okuli n'omusomesa nabo boogedde kufa kwa Muhumuza eggulo nga mugamba ku classes za leero, nga mugamba nze ndi ready nja kubaayo ne koswa kwanga ready, nangamba tamani ye kuba emirimu gy'abadde mingi gy'akola tabadde naye avaho ima. Nekinneewunyisiza ku makya gano nga batugamba ti nno afudde. At this tender age, you know, Edward, knowing him on a personal level is when he joined here, but I've known him as a journalist who loved his job. He's been a friend, a classmate. Like, we've been close since we are few in our class. And I really can't really say so much, but one thing I can only say is he has just been a humble guy in our class. Bannamawulire ab'enjawulo oluwulidde amawulire gano ne bazambalira ku mugongo okutuuka ku gwanika emulago omugenzi gy'abadde atwaliddwa. Bano mubadde ne byasomako nabo bamwogeddeko ng'abadde omukozi ate omuntu mulamu. Kale kiruma nnyo nti ffe ku deski twali twongeddeko omuntu ng'oyo, naye ate ku ssaawa ya leero agenze, ate biba byakuddamu kuzimba. Kale kyakusaalirwa kunene nnyo. Okubaddeko bakozi banne ku NTV ne Vision Group gy'asooka okukolera ne bamutendereza okubanga Muhumuza wabadde atandise okweyagaliza mu bulamu. Katonda amututte, abadde alina ebirooto bingi okusitula obulamu bwe ng'omuntu n'abantu be. Muhumuza afiiridde ku myaka 32 era nga waakuziikibwa ekyegeegwa ku bbalaza. Shamshad Naruja yakusakidde eggule lino ku lwa Bukedde TV. Katusabe Omukama Katonda agumye bannamawulire ne Edward amuwe ekiwummulo eky'emirembe. Bwe tuyongerayo leero mu nsi ttaano y'abakirimaanyi, katunuulire engeri enfo za Amerika gye zaalumbiddwamu mu ggwanga erya Syria.